1,000 workers from the universities as a shop steward. Learn to talk to on a daily basis. And we've heard every good thing about you. We believe in you, we trust you, and we know that with you, Noto is going far. I watched a clip and a young man was complaining that when he attends graduation ceremonies, he hears the old people congratulating you people, and at the end telling you to be job creators and not job seekers, and he was not happy. Because he wants us to leave office so that he comes. We are not going to leave. Oh. No. You have to work hard to come here. You must work for it. Yes, but as Honorable said, competition is a very healthy thing. When that time comes, please feel free to compete with me. Because that is how we also get here. I want to encourage you that with you, we are going to expand Noto. Every time we go for Labor Day celebration, the big man with the heart asks the question, how many are you? And we are shy to answer because we know how many we are. With you, how many were you? 300. That's a huge number. If every one of those 300 brought just 100 people to the labor movement, how many shall we be by the next Labor Day? Just 100 from each one of you. I came to the union as an ordinary member, and I was everything good about the trade union. Promise them you will become members of parliament even if they won't. Yes, because we need them in the unions. With more members, we are stronger. With more members, we speak as a powerful voice. Tell me, if we were 2 million members and we walked through the streets of Kampala, who will not listen to us? All these issues you're raising, we are not able to push them because of our numbers. When we speak, the old man knows how strong we are, or rather how weak we are. So, you have been empowered with knowledge. You have been empowered with skills of recruitment. You've been empowered with skills of negotiation and collective bargaining. Please go out and bring more members into the union. They keep saying the youth, that has been said already, that the youth are the leaders of tomorrow. But where? You can be a leader everywhere you are. You don't have to wait until you are elected the Secretary General to be a leader. You can be a leader at every point. On your desk, you are a leader. The people who come to see you at your desk, you are their leader. You practice to lead from where you are, so that by the time you reach this position, you are already an experienced leader. When you look at those of us sitting this side, do we have a future? No. So we must make a deliberate effort to prepare the young people. We must encourage the young people. We must work with them. Many of us old people fear you. Yes, this is the truth. Many of us fear you because we think when you bring them close, they're going to throw you out. It's okay. Let them throw you out. If you're not performing, let them throw you out. And I'm saying, if I'm not performing, throw me out. That is why we prepare you so that we can get better leaders in the future. You're crying about corruption. Who is corrupt? It's your father, it's your uncle, it's your auntie. And it's you who can change this country. I hope you're together with me.
trauma for change. And therefore, this new leadership of North is not about to do things the way things have been. We would like to see change, and see change for the better. Tell us what you want. Tell us what you would like us to do for you within the 5 years when we are in office. Tell us what you want us to do. Don't talk from outside. Teva tuyamba. We are not hearing. Come to us and tell us. Lastly, this business of crying out, the government is not doing this for us, the government is not helping us. My friend, the government will not help you. Help yourself. Wake up, use what you have, and develop yourself. Honorable said we are using about 80% of our brain in useless things. Begin to use 80% of your brain in useful things. If I had time, I would give you my story, and then you would know that anything is possible under the sun. I'd like to thank you once again. You call it a dinner or a cocktail? Today we've been very privileged that we interacted with young workers from different unions, from different countries, and today they have been here for the 3 days or 4 days in the camp, which they have been sharing experience, encouraging each other on how trade unions should operate. So today was a climax. We had a meeting with them. We had a panel discussion whereby we were advising them on how to be a good trade unionist, how to organize others, how to persuade others to join the union, and then we talked about their rights, we talked about the behavior, we talked about how they should conduct themselves in order to defend the weak workers in this country. So I encourage them that they should continue like that. The way we advised them that they go ahead and organize other workers. It is the only union, the union that can bring them together and make them strong and defend their rights. Ababaka Abakozi, njagala kwebaza Notu n'abapatana baabwe FNV aba New Zealand okutegeka kampu eno era nkubiriza abavuka bambula kalevu bakole nnyo okuzimba eggwanga lyaffe mu Uganda nga bayingira mu mirimu ezigasa eggwanga, bayingira mu production, mu agriculture, mu sectors zonna, babeerera ekintu services ne goods nga bazirina ezibatunda ebweru okulaba nga bakulakulanya eggwanga. Era njagala okubakubiriza babeere nti obudde tebabimalira mu bintu ebitagasa, babeere mu mwanjo okulakulanya eggwanga lino kubanga eggwanga lyaffe emyaka z'enkaaga erimu ku magwanga gaali ag'omu mwanjo naye lwakuba nti basolowingamu katono netudde emabega era baagala bakole nga basobole okuganyulwa mu programs nga za PDM nga bakola ebintu ebikozesebwa nga tugambe nga fields biki byonna byonna ebyo baweereze eggwanga lyaffe. Omulamwa guno mulungi bateeke basobe wano mu nkola balabe beeyamba n'okuwanira embeera y'amaka gaabwe n'okulaba na lesi ikonomi yaffe enkulaakulana gyatuyamba okulaba na lesi tugenda mu maaso g'eggwanga. Ekirala njagala okugamba okuviriza gavumenti erabe nti evaayo ne minimum wage. Minimum wage eno yali ekoleddwako yali erindidde pulezidenti ogisaininga abamu ne bamuwuliriza ne bagamba nti si ddungi. Kati Uganda yezimu ku ensi yokka etalina minimum wage mu East African region, ate nga Uganda yasaininga endagaano nyingi nnyo ne International Labour Organization. So tulabe nali tuvaayo tukole gindi tukole minimum wage eno pulezidenti agisaininge era nkubiriza pulezidenti atole mu minimum wage kubanga minimum wage tosanga nti buli omu asasulanga wayagadde nekitagasa bantu okufunamu. Ebyenfuna byonna bitabeeramu mateeka g'abakozi terikulaakulana. Nkubiriza n'abantu bonna aba employers betandise okulaba nti bakolakola ekitumbagenga n'abakozi baabwe babeere endagaano za lukale ezo. N'ekirala nkubiriza naddala gavumenti eveeyo n'obukiiko buno mu bakozi n'abakozesa ebiyita consultative committees mu bitongole bya gavumenti ekiyambe okulakulana nga eggwanga Uganda.
gavumenti ya Uganda mbuuza ebibuuzo bingi naye nja kubiddamu mpolampola. Obuuziza ku nsonga y'okuyamba abakozi abalina ebizibu. Amateeka gonna mu Uganda agakwata ku by'abakozi gasinga okubeera mu ffeeva y'abakozi, naye obuzibu bwe tusanze nti oga implementinga bwe tusanze obuzibu. Buli disitulikiti erina lebo ofiisa wadde waliwo ezimu ezitalina. Omukozi bw'afuna ekizibu nga tayambiddwa ku mulimu alina genda wa lebo ofiisa oyo era n'atambuza ensonga ye. Ate bw'aba tayambiddwa ku eyo awo bw'asobola okugira ng'ababaka ba palamenti gyetugifolowinga kiba kyetaagisa. Mwaba namawulire kale namwe tubogeddeko era namwe muli bakozi. Katono nnyo nga tetunnavawali nga kizibu nnyo okubatuukako omuntu avaamu. Kizibu nnyo kubanga abakozi bakyafuna ssente ntono nnyo, kiba kizibu. Naye ebiseera ebisinga mu disitulikiti waliwo contacts, waliwo union ezisinga. Tulina union eziwera 5 ziri mu disitulikiti ezo. Naye kyenandisabye abakozi bonna mu ggwanga, oli wala eyo, oli Arua, oliwa kwe kuyingira union kubanga lyeddoboozi ery'okumpi erisobola okuyamba. Waliwo atasobola kufuna ssente zimuyinisa okutuuka Kampala gye tuli. Olumu n'essimu zaffe tebazirina, naye bw'obeera ne union kanga waliwo union ezituuka wonna, waliwo union nga wonnatu, waliwo union ya local government, waliwo union y'abanaasi, waliwo union y'abamedical. Abo babeerayo wansi eyo. Bw'oba obatuukiridde ensonga zo basobola okuzongera zibateetaagisa. Ki ky'osaba baleba z'ofiisa ku madisitulikiti okuyamba abantu abo? Baleba ofiisa babadde bagayamba. Olumu abantu bwe babatuukirira tebabayamba, nabo nga beekwasa nti tebalina bikozesebwa. Kaŋŋambe ovudde kilomita 10 mu disitulikiti oze kuwaabira omusango gwo ku disitulikiti. Leba ofiisa yeekwasa nti talina ssente zimutuusa, w'alina okujja n'awuliriza ensonga zo. Kati abakozi baffe naye nga tebaweereddwa bulungi buyambi, era amagezi gemba baleba ofiisa batwale omulimu gwabwe ng'ekikulu ekyabafufunyisa emirimu egyo okulabirira abakozi mu disitulikiti zaabwe gyezebavaamu. Ab'amawulire era tubogeddeko nti ate mmwe musinga okugyayo amaloboozi g'abo ababeera obubi. Naye kyewuunyisa ebiseera ebisinga tetunalaba bannamawulire nga bavaayo. Tusobola okwogerera abalwadde, tusobola okwogerera ffe bannabyabufuzi, tusobola okwogera ensonga yonna nga temulina kutya. Era muli mu luzungu batera kubayita force estate. Tusaba nammwe muveeyo mugezeeko okukituusaako ensonga zammwe eziba zibakutteko, awo weddafe tusobola okubayamba. Naye kino ekikulu nnyo, sina union 2 mu ggwanga wano. Tusaba munyonye bajeddoloozi baazo era mu union ezo zisobole okubayamba ebizibu ebibakwatako okukwatagana n'emirimu gyammwe gye tukola. Amanya Amanya